Omukyala nampemula. Ozachi bampita fulufiga mpoma. Si birungi munnange. Mumpano lwa ajolo bannamuwa. Abali okumpi bakugambe. Ati mwasamirira abaguba wakati. Tukyayisiza ggwanga lyaffe. Nako wakumanyira ate nja mwagala ate mumuwe na bidi. Nga tukaaba. Njana kumumpesaako gwe sandi wadde. Kumanda twandie picha. Kumanda twandie picha. Kumanda twandie picha. Wanji mama obanza awulidde obubi. Wina mwezi. Nebyapo rede wabijo. Nebyapo wabijeyo. Byonna yabinunudde. Kumande. Kumande twandie picha. Kwepicha kwennyini fulufiga ngera bwe bagamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Fulufiga atulaga nti ye ne Haji nti nga Haji amaze okuva mu kkomera yali yamwewerera dda era baatandikiraawo okwepicha. Era yalikodinga akatambi ng'akakasa nti mmwe mukyali awo naye singa anaamuwa ku nsujju. Mumpano lwa ajolo bannamuwaako sinza awooma. Waliwo ndi akafaananyi ke wafulumizza ng'oli Dubai naye nga tetulaba feesi ya Haji. Mujja kutya. Abadde ayeesibye omugge. Ojja kutya oba gwe nabadde naye. Olwo bwe nnamuwaako ku nsunsulu beetu. Ozachi bampita fulufiga mpoma. Ensava. Buwomi. Ati mwasamirira abaguba wakati. Omukyala nampemula. Ozachi bampita fulufiga mpoma. Si birungi munnange. Mumpano lwa ajolo bannamuwaako. Abali okumpi bakugambe. Ati mwasamirira abaguba wakati. Tukyayisiza ggwanga lyaffe. Nako wakumanyira ate nja mwagala ate mumuwe na bidi. Nga tukaaba. Njana kumumpesaako gwe sandi wadde. Naye nga bwe bagamba nti ewali omukka tewabula muliro, era ng'era munnange bentera okukibagamba wano nti teri alumirirwa nti alina kigendererwa. Fulufiga bwe yakitegeera nti Haji Ali babaddenga n'emigozi obano ne Hajati Zuura naye nga ate Haji amaliriza ddidde Hajati, Fulufiga yayomba n'ajjayo obujja bwonna olwa buli kika. Era batugamba tuti omusajja ajja kuva addira omukazi tuswale. Nze ogwange nagukola ate kyala. Mutebi waffe omulaba ono Mutebi. Yabadde munira. Oba mukyaliko olwo. N'oli omusibe talina baana. Mutebi yabadde munira nga buli mwana alinayo taata we n'ennanga muntu eddala. Buli mwana Mutebi unviewed experience nkola naye mugamba biti. Era beeguddeko n'omukazi beesanzeeyo. Obanga ze kutereeza ki nga buli mwana nabali abakintu balina taata mulala. Kyova bala mugamba omusajja abaana benaga sisobola bamuwa. Nze saagala nakubyogerako wembyogerako nga bagamba Fulufiga muzibu mubi ngena birekera nze saagala byogerako kati sina kyenjagala kubeeramu ne ku koti muyinza obutandabayo gataliro yatali mulamuzi nabirekera balamuzi muyinza n'obutadde mukundaba naye nze kugamba kyembandabye ne kyempulidde. Munnange ebyo byonna nga bw'obiwuliraawo era Fulufiga yali yakakasa dda yakuba akayimba akamisa kisemakula ng'akakasa nti omusajja yamulina era omusajja yanoba dda Haji yanoba dda nti yamulina era yamutwala mu kayimba ako bwe kaggweeraawo ti Haji yamutwala dda. Haji yanoba Sabura asinya kiriza asinya gara wabaganya larawo ayano wadana imurika ukara kayesa tabakaya sanira okari kadina tewe pakakanko mira mali wange ujega tiyawe
nze nkaaba amaziga gange tegakendera bwerere tegayinza gendera bwerere sifunye bwenkanya ku duniya naye ngenda bufuna kwala kino Hajati Zuura kikyamukaabiza ddala amaziga era yensonga lwaki tomulaba mu mawulire nga ayogera buli kimu ekintu ekimuviirireko ebizibu abantu abamu okubeera nga bamujajinga. Era bw'olabanga omukyala ng'ali mu kunnyonnyola bizibu, nze alabidde omusajja oyo, nze alabiridde abaana, nze ndabiridde abaana b'abasajja basatu, bonna bozadde mbabadde banako abasajja bo baba. Egyo emyaka yali badde atuula kubuulirira abaana bakuze. Era tewaliyo ayinza kuyita nti oli mukyala ebbanga ly'omala nga tosobola kugumira bizito bikuzitowa. Oyinza obbanga gw'ensonga abasajja banyigiriza nkimanyi n'empisa embi tuzirina. Naye mbuuza gwe olabika gwe lwaki oyawukana n'abasajja banna ng'ogamba basajja bampisa bubi. Allah nsaba alungamye omukyalo oyo n'abaana be. Nsaba Allah abaana be baleme kubaako kye bamutwalako kyonna ku mubiri kuko ku nneeyisaaye batwale okutakabana kw'amaanyi ge baleme kutwala nneeyisa na mpisa. Abasajja basatu be nazaalamu abaana ngodda kunzo jolonga bwe yakuzaala muki si mukazi nganzi ojja kuŋŋamba teyali mubbi nabbaani musajja kigwe nali nzibi ekyokulala mu kika kyammwe temuliimu mukyala yali azadde mu basajja banjawulo osokedde kunza okulaba kiki ekibogeza kino kulaba buno buyumba olw'okuba mwe temubuyina muwanike emikono mwegayire Mungu muli basajja bakkiriza buli omu alina lizikiye nze ebyange mbikoleredde n'emikono gyange sirina gwe nali nzibi si ye yekka gwe njogerako abo baseeka bonna n'aliwo n'abalala besoogedde maanya beserabidde bonna beemanyi. Gwe kyoga bakujajinga kyogamba. Of course, nkugabe bakumya ne mu bantu omuliro. Okusinziira ku biriwo Hajati Zuura okutugamba nti alina lubuto n'okulaga nti Haji akyamulimu 5 ate kubanga yambadde yamazidde okusimeeringa rat tikirabika waliwo ekiwonya naye ng'omuntu yeebuuza nti lwaki full figure akola bino byonna. Okusinziira ku byalabise mu mawulire oba ku mutimbagano wonna nga Haji bali mu romansi ne full figure, ekisooka nti wabaddewo stage management mu kyo nti full figure yesitudde agenze wa Haji n'aba kamera era nga balaga bali intimate nnyo ne Haji nga ne Haji kennyini alaga nti talinaawo yalina okwesika. Newankubadde nga munnange bagamba nti omuliro omuzigo bwegusembereza omuliro gulina okusaanuuka ne Haji naye sitandabikira kubanga yatudde era okwesala full figure sisuubira nti n'olutema lw'eriiso luyinza okuyita ate era ne full figure naye si alina omumwa oguyinza okuyita ku mbubbu nga tegwesokodde. Era nga kindabikira okubanga mu kurekodinga akatambi kano ne munneeyisa gye babadde beeyisaamu Hajati Zuura abadde ayogera nnyo era ne baagala kumukuba omusumaali ogusembayo mu kawumpo ne ttiimu Hajati nti omusajja munnanga ate full figure amututte kubanga full figure ate kati agenda kuwanda mulindeepo agenda kuwanda kyataayogere nga tekiriiyo muganda wange naye sigenda kubanga nkulwisa kankulekera emboozi ya Hajati kubanga wano Hajati atunnyonnyola ebintu bingi nnyo tetumanye ebimu babituufu babirimu obulimba naye nga okuvaayo okwogera bino byonna ate ku nsonga eziri mu kkooti kabonero kakulemererwa ng'amaze okubeera nga akakasa nti mubutuufu kati tekyali kulanga kulala tewakyali kuwadaawadaku just buwaziwazi naye nga
ensonga kirabika zimuvudde mu ngalo kwe bayita okusambagala oba okwekwata ku bisubi.